Lowooza wali ayimba ba ex bange bonna baafa bali bayimba ono ex waba misambwa bonna baafa talinaako mulamu abantu bagambe nti wali agala kukwata Sebata tubuze abamatendo tubabuuze tewali akafeero gwe noyagala n'okulirako batabani be omukazi enkola nkadde gwe yasamirenze mu nze nkufaananyi bagenze ne bakola teri ayinza nakusiba nviiri lwakuwunya teriiyo era bakuwa glulesi wiigi owunya teri ayinza kusembera kumala ddakiika 2 abasajja obakwata ati bamuŋŋamba gwovuma abantu abalala gwovuma abantu abalala olinga ebimere by'embizzi yenna alinga omulambo oguyidde mbw ayasama sigenda kwemula kigambo na kimu naye njagala obeere wooli nga wonna wonna onneekanga ninga muzimu mu bulamu bwo tosobola kummanyiira gwe emizimu egitawaanya abantu gwalinya abantu mbunayimirira n'agamba ono omukazi waleka bamulogera na ku malaalo ga mwana muto kyovola balowooza nga baana bato okompitinga otya ne wini wammami oyo omwana omuto bw'atyo mbuuze ne banteekawo ne gundi musinga bulungi egundi ne bw'onaaboddamu tosobola kuggwako bubi bukuliko ne bwe bakusuula mu nnyanja ne bakuggyayo nze siina father agenda kuŋŋamba kuvaako siina sheeka agenda kuŋŋamba nkusonyiwe bazadde bange tebamanyi Luganda bo balaba video ng'eriko views gundi emitwalo 3 bo balowooza omwana akola so tebamanyi nti nkuvuma tewali agenda kunzikakkanya kati katweyuze paka kuwulira bubi oyo tumanyiira sebo yewe omuvuma nawulira nga bimulumye ngadduka akuloopa tukoye abantu otumanyiira mbwolwokubanga gundi obaki abantu emmotoka yo gye bakuwa gundi emmotoka yo omukulembeze w'eggwanga gye yakuwa eriwa oba tewagikwanamu omusajja tebagisika lwaki ovuga nga bakuwa emmotoka lwaki ovuga nga bakuwa emmotoka tebabawazi nennene ovuma abantu obwavu kuno ku app ani akusinga okusabiriza Fulungu Nakaberege ani akusinga okusabiriza oinako omwana gwosasulira fiizi bw'oba togenda ne weegayira buli muno mutamama taata gwe buli omu akuzaala lwaki watta bazadde bo lwaki togamba abantu nti abakuzaala ba Luganda lwaki wabatta n'ogamba nti baafa gye bali balamu n'olwokuba nti ba Luganda bantu lwaki bagamba amazima dija kikofira si yakujjanjaba ebitundu by'ekyamagwe ne bakutwala Entebbe mu woodi B nga balowooza oli musajja bakutya mu woodi y'abaami okukizuula ng'olina ebitundu by'ekyama 2 ne bakusalako kimu kwe kwava okulwala kamanyiro ke kakuloza ekikulukuto lwaki toyonsa Fulungu lwaki toyonsa Fulungu afunye akammonde lwaki toyonsa lwaki olina ekitundu ky'ekyama kikulinga ngolo